Checho. Yesawa natenga tolekedde amachaga leero ka firimu kaffe kano natera akatuddeko kyoliko ky'amaanyi ddala era nga firimu gye tulaba y'amakulu nnyo twakatandika bagambye bw'omala firimu zinga bulijjo akatundu kakusatu ke tulaba nakugambye era nakusuubiza nga tukatandika nti kizibu nnyo okuva mu firimu eno okuggwa nga tolina ky'oggyemu bingi ebigirimu mukwano bye tujja okuba nga tulaba okuyiga kye kimu ku byo okusanyuka n'okunyumirwa twakatandika mu firimu eno natera yes natera emanyiddwa nga Saga akatundu kakusatu ke tulaba yes kigenda kuba kizibu nnyo firimu eno okuggwako nga tolina ky'oggyemu kubajjukira ensi mwe tubeera okuyiga tekukoma ojja kusanga omuntu ng'omulaba ati gundi musajja mukulu awe bw'ekitiibwa naye ng'ate byakola mukwano birala nnyo ku ngeri gy'omulabamu nekyomulabamu mu butuufu endabika y'omuntu nsi bebe neeyisa ye ate si gwe guba omutima gwe omuntu gw'atasuubira kukuyamba ebiseera ebisinga gw'onyooma ate asobola okukuyamba banyabode basse bwe tugera maaso nateera ne paati yaffe ey'okusatu emanyiddwa nga nateera Saga kafirimu kaffe ak'okusatu bumala firimu zinga bulijjo twakatandika nateera tuli ku ntandikwa Busuulwa Raphael nateera mu tesitesi ate ng'afulumiza mpozi n'okuwandiika ina kajiri magi onakola ku welfare tugera maaso nateera ne firimu yaffe kakati mu kaseera kano senga nengende wange yasalawo yeekubira enduulu sali nakkirira najja n'ekiso sawa 3 ewa kansala ese nyumba ng'agenda kuntema tebaba banneyiba mukazi wattu bamwegezezzaamu najjambiya yebadde banja muzeyisali yakwatiddwa nsonyi lwa ddaama eryo olowooza lwaki kitange yakwesiga eddaame lifuuse eddaame n'alekawo muganda we naye era ne twebuuza omuntu watuukira okukwata eddaame n'alikwasa omuntu nga gwe waliwo oli ndi mweraliikirivu nnyo jjukira kubanga wagenze senga ayo eddaame kitaffe nga yakwesiga n'aleka muganda kimanyiddwa bulungi nti ono ye muteresi w'eddaame ate gwe n'osobola olisomera ye yatereka eddaame okwata ekkubo n'olisomero liddala oba ofaaki mpanya nnyo tionolira somi kati nange mpulirizaako nange mbadde nsula ku bunkenke mukazi wattu mba ndi mu lukiiko agamba yatendewaliddwa kansala oli mubbi omusajja yamwewubangako enkya n'eggulo tukimanyi oliyina oyagala kubba bya bugagga bya muganda wange kansala lwaki oli mubbi omuntu asigazza eddaame kubanga okuteresa omuntu ekyapa bw'ataba mwenkanya nnyo ng'omusajja wuuyo asobola okwefuula olina osoma eddaame eryo njagala ki ddaame lya muganda wange wuliriza nga nziruka mu ono kwe yasinziira akatuuka ewaka nga wuuyangobe okuwaayo eddaame badde ku disi oba okulimusomera ajjayo ddaame kiggwa leero nva wano nga kiwedde amwepenye emirundi mingi ogenda kukwasaako emeka 2 nandikoze eki si kwe kujjayo ekiraamo omwana teyayagadde kulinda kiddako omwana kwe kudduka okuyita wewe watusangidde obadde okimanyi nti ngenda kufuluma eggwanga kaakati nga tuvudde wano eyo tudde wannanna ne munne muvubi omuvubiisi nkugambye ono agamba essaawa yonna agenda kuba awunya nnyonyi kakati gwe ntamu ku ntamu nanna ove ku nze nanna nze mmanyidde ebizibu byo teri kibi nga kukeera enkya kugamba muntu nawe toliyo nti tusooke tulonde ebijanjalo ng'obutiko bukonye ekintu eki nfunayo zino essimu zino kaakati ekisooka agenda ateekateeka okuba n'essimu zimuseereza era mu bbanga siddene funa kasita zaawo ku mutimbagano kasita agifuna bw'ati ekiddako ye pulaani agenda kuleega lukoba mujogenda okugula ogenda giguzaaki esente ozigyewa nga n'ey'okulya ekubuze ku bizibu byengumidde ebibyo ku bbanga lyamaze nga atoba ne munne abasente sebo sisobola kusaadde ekikumi kyo n'eki sisobola kusaba pulaani gy'ayina si kusaba ono ddiru z'obala nze sibamu ng'ogenda tonteeka mu kintu ekyokwagala okunsaba obuyambi nkubuulira totawaana nedda nange era sirina kwegoda ekyange nkyemalira nkugambye weekutukira bweti bwe kiggwera ngenda kuwetamu emizingu 2 sooka endeega olukoba luti paka bweru ntamu ku ntamu toggwako lwali gwe n'ekigundu kaakati gwe gw'oyagala okwogera naye mbu yagenda okukwatirako ku ekyo muyina kakwata eki naye ate nga twateesa eby'omulimu agunfunire nange ne ŋŋamba nkooye kanneetaase mukazi wattu kansala agamba yakoowa omusajja yamubeera bubi nga talina amuyamba
avuddeyo naye muzeyi sali kiriza engeri gyali omutemu n'engeri gyayagala ebitali bibye ebibyo byonna yabitunda kati ebyamuganda bwe byatunuulira muzeyi ekizibu kyalina talinawo kikyembulamu okugjako okulinda ebyokutunda ebyobusika kiba kyannaku nnyo okukwata ekkubo mwesiga awo nze ndayira senga w'abaana sigenda kutuula n'abantu yatutte n'ekyalo ne bakonkona abantu mbu esente baziwengaye ekyewunyisa nga tannafuna kiraamo omuntu engeri gye yeegezaamu mbusika n'alumba ennyumba z'abapangisa ng'ataamusasule za bupangisa agenda kuba amugoba ayagala balipootinge wuwe ataamusasule ayagala kuba nti naleeta babe abapangisa atandise obagoba nga talinakwata ku kiraamo kakati nze nakola ntya nga ate kiraffe yatuwerekera ebintu byaffe ate kitaffe oyo nayagala obyetika jjukira senga ataka ayagala nnyo okutwala obubanjabanja bw'abantu yeyekka alimu ku mpeke naye ate kyannaku okuba nti mukazi nga ndaba wanzitidde ddala nze yange mugenda kusima mukazi watwagamba nti ayinza obutakisimattuka tunuulira tuwewukeko kakati ate bw'aba yagadde oteekawo empaka ezo okwekaliza mu nsobi ng'ate ekituufu kansala amagezi gamuwa gagenda bbalamu kino kigenda kubaamu nga kiyingiramu amateeka ne mu kkooti bw'atandika ebintu ebyo naye nga tewali buzibu bugenda kutuukako totya tewali kigenda kubaawo kasito ŋŋambye kubanga tewali mu ddaame kye baamulekera jjukira eddaame terinyonyera wadde mukulu sali wadde kyasigaza obusika talina kyagenda funa naye yeeyi ono naye agenda kulumya kyalo agambye agenda kukola ki kuvimba ekyalo kyonna essaawa yonna ava mu ggwanga kwasibiddeko olukoba mala okugufuna oza munaddamu okubeera nga mundabako kono ku kyalo kyammwe kino kino ekyalo tagenda kuddamu kukyewubako tuba tukyaliawo mulongo n'ayingirawo omu bw'ati mulongo obadde olina kyogenda mukyala wa nanna mwami wange nze mbadde ŋŋamba laba eriiso akasente ako okampe nyina enfumbe kasente kasente k'ennaku zino simanyi lwaki omuntu ogira mu kaseera nga mukoka yakulukusizza ensawo ekiki mukoka yakulukuse n'ensawo kyokka enkuba siigamba nti etonnya ennaku zino naye ensawo yakulukuta tutandika mirembe saagala kuyomba bambi nkwegayiridde va mu folofotto emmere tugirya ffena naawe ogirya gye mbadde nsubira ssente omusajja simusanze ebintu byakugira musajja ajja agala kufumba kati zoyagala nkole nti sente nzijjewo tutuli otera okutetenkanya nkole ntya nga bulijjo bw'otetenkanya bagamba nkwatirako tebufuuka bumbowa otegera bulungi naye sente njagala twawule emirembe egy'edda n'egy'ennaku zino sente agenda akulira obuwagadunakana ekintu kitono nnyo naawe tetuddaawo kale ate oli awo ziremedde ono omuvubi ye talina buzibu nakukwefuka sitalaba w'embeera yonna eyinza okulemesa okufumba alina okulya nawo tabaako na kulinda tabaako na sayidi omukazi olemedde sente esente ez'emmere bagambe agenda kuba agula bibanja emmere olwokekwesisiza bwetyo ololobe birala nze neewunya abantu mulina sente obusente butini bwagira just kugula mmere waka naye noyagala naffe tusiibe enjala wano omukazi akusabye sente tutunave nawe tulikya tukwata bukwasi mu nsawo omuwemze nfune nange mbeewo biki byotandise sente obusente ez'emmere zikwekabya ozirina mu nsawo ozisirikira ozigaanidde omukazi azikusaba kiki kyoyagala kiki kyofa byogamba omukazi otyo labayo kati eyo gyakusindika mbu ogende musimanya nga oyiye kati muvubi ku mmere akyukirawo sajja ne bamukwana kyoyagala ebyo gyomusindika mugenda weeyiye genda weeyiye enjogera y'omuntu anakwanira omukazi omuwe eyinza obutawukana nnyo senga mbadde gwe amanze nkubuulira ngenda okuwasa omukazi wange bwendi sigenda mumujuza ngono byakuja ebyokulabirako bye bino ngenda muteeka waka kendi wasa owange mukama yakanyamba sente ye yatereka n'akamuleeta yazitereke waka enaba leero tunaalya yasaasaanya yamanya nze mmuwa kyayagala kyagula agula kino agula kiri kati nanna singa mugezi yandigobye omusajja ono mu maka ge taata tuli ku ki olowooza okola ki irimu zaaki irimu wangi abaagalana toteekangayo ekikyo nga bayomba wangi maama nnyabo omulabye mbadde nkuyomberako masinale maama onyomberako taata gwe bagambye sirina kwata mutunke na kintu kyo atuwasa babiri
Owai, nze nawe tuli bafumbo makagano. Nagamba katugamba oli mujja wange. Owai. Mba muyombesa tebikwatako. Emboozi z'abaagalana, ennyombo z'abaagalana bwe bayomba ng'oddanga bbali. Sente. Ke bakutwale. Ng'omukazi ne tufumba ntujja. Gomanyi kimu kulya. Sirika todanga muno bako nekimu kyoyogera. Kola ebikwatako. Teri kibinga kubeeranga. Toyina kyoli tozitowa ate n'oyagala okuba ow'akabi. Ompulidde bulungi. Era singa abadde musajja nga mutegevu ono yandibadde yagenze dda. Saagala omendegere. Oti. Naye kale njogeddeko bwogezi. Atwale era olutwe. Naye nammwe mulimba. Genda! Otwasamira. Mukwatako tambula ogende. Yayingiza mu bintu ebitamukwatako. Abaagalana. Ennyombo z'abaagalana oziddanga bbali. Ofuula mukwano gwange nalowooza nti alina kunfuukira bbala. Kale. Toddamu nakuleta mikwano gye bwegityo wano. Abantu nga bafumbo balekanga. Era oli bwakunyumiza ekyokuyiga ekiri wano. Kati ye bimukwatirako. Oli bwakubuulira nti munnanga nkola bw'ati gwamba yibambi ng'olabye naye bijja ttereera. Bantu kweyingiza mu bitabakwata. Towange ndowoozayo ng'abaagalana bafunye obutakkaanya. Mayingiza nga tulomba ebyaffe mukwano gaffe tuyemba mu mukwano gaffe yabye. Waliwo ekitayinza kukyuka nti amazima gali nti sente z'emmere zeetaagisa. Naye ayagala n'asukka. Gwe ky'oba omanya. Kwegamba yafuuka mukwano gwange yeefuula amanya ennyo. Baabivuddeko dda ebyokkaayana. Ate ngenda nakufumba emmere. Omuntu akeera enkya nga laavu yamulinnya. Nyama? Onaalya? Ngenda kuli. Nanna ngenda okwejovaana kyoleese. Naye nno mukwano. Artist oddamu n'obikola. Ebintu byo tobiddamu. Ebyokunkwata amataayi. Olinkwatira awo just mukwano. Omukwano ogw'ettaayi ogwo sikulimba waakagulinda. Tetunatuukayo eyo. Enjala ennuma kugamba amaaso galaba kifu. Musajja wattu. Kakati muvubi baamutwala talinnya. Bantu kutandika kukalubiriza bannaabwe. Mmwe muyina tubeererawo ate nga mwangu okunyooka amangu. Musajja wattu. Katonda nze nabaaki. Nakola kiddala. Musajja wattu bw'atuuka eno yalaba embeera gy'alimu. Bamubango baganya bantuumya amanya. Musajja wattu. Tamukuntamu. Amanya ge bamutuuma. Tagasiimangako. Nze ndikeera ntya nga nsobola okweyimirizaawo. Abo n'abantuuma amanya bonna obakyusize. Olunaku singa lukya nange ne mbaako kye nnina. Mukama Katonda. Ddala nakola ki ddala? Taasa nze mu mbeera eno embi. Musajja wattu. Kano akaseera kamujjukiza Katonda gw'abadde tafaako ebiseera ebisinga. Nva mu mbeera eno ey'okuntuuma amanya. Bambi musajja wattu. Ddala ne mukwano gwange naaba nga ntuuma ebinyange. Mukwano gwe yamutuuma amannya. Kyokka ajjukira olubuto lwo terubaako ebyo gy'ojja emmere si nsonga ekikulu ogifunye ekyo kikulu olidde. Nga ndya emmere yange n'ebika. Katonda wange. Enjala jjukira ow'enjala talina kutonda wala gwe oba olina kye weetaaga ku muntu oba olina ggonda kyova olaba abaddira buli kadde naye nga tewali kyakkola. Mulange nfune ku mbeera ennungi. Wuuno ali mu kwesabira. Ontaase. Waliwo amuli mugongo. Taata. Togeza. Sikirabanga. Bannange. Katonda wange giwunye. Nziruka bizibu. Ate atomedde gazibu. Gwe tomanyi linnya lyange. Tunula eno ondaba. Baabali. Nakulaba era nkulaba. Nkumanyi. Lukumi. Nekanya. Ontugira ki? Gwe. Kaakati. Ontugira ki? Kiki ennyo? Nakutuga. Odira otya ojje wange olya ebintu byange odduka ogende. Omwami ono mulyaza amaanya. Olya ebintu ebyange. Ku mbeera embi gy'abadde asabira. N'omwoyo gw'obulyaza amaanya yandigusabidde. Tebabirya. Sabo n'ojja nimba ng'ogenda genda ku mobile money. Kaakati kazigo. N'ogenda bugenzi ani g'omanyira. Kazigo mukambwe. Mulala mu kkoleero. Gwe. Kyakutuga nnyo. Mulala mu kkoleero. Engoye z'oddugaza mu. Olya otya ebintu byange n'ogenda. Obulyaza amaanya obutasasula oba ofa kinensi. Genda wamu. Siramu. Sebo. Ebintu byange Kati n'ogenda. siriiwe wano kati mba nagenda. Olabe ku kyalo nadduseeko n'atolose nze olowooza nnyinza okwerabira ebbanja. Kamumanyira. Bannange tokaka mbeera ojja kunswaza leka naawe. Olowooza neeganyeeko nti tomanja. Sebo. Gwe nkwesobolera. Baasi. Nze nalwesa obukusente zange ntabuka. Baasi kazigo agamba ekiba kibe. Ngenda kukalakata
ojja kuntegeera. Kukuba mpa sente zange. Ngenda kuswaza. Nabiso. Bannange omuntu nga goli mu nsobi omuntu kabeere ng'omusinga amaanyi. Wano oba olina kugonda. Zange. Omuntu kobe ng'omusinga amaanyi naye nga gwe musobya. Wesende. Naye emmere gye nali ey'enkumi. Yete wali ali wana nyambe. Emmere yali ya 12. Nandifunye akunkwatirako nno wano. 10 meka. Emmere teyali ya 12. 10 meka. Emmere. Biri zali sente mmeka? Zali 12. Emmere leesa obuzibu. 12. Okakasa. Ye wange mirundi emeka. Wali wange mirundi Kanzijukidde kale gyali ebiri. meka. Zemmeka. Kajali abiri joka. Bwe ziba nnyingi kale ziri 10. Jali abiri joka. Baabali. Kale nno kusooka okkakkanya. Kati kola booti. Tubenga aboogera. Leta. Kati kankyuse mu nkwata. Gambe Oba eri oswala. Kankwate empale. neunzizaako. Kazigo. Bukawera dina. Buyaka kimanyi ti kubanja kasaavu. Emmere ya wampa emmere ya Ate tuwoza mpasika. Lekale. Lindako naawe kati. Ate tubadde tuteeseza lindako. Chokolike kati ate sente nazijjayo nkutte bukwali. Omuntu nga mukwate bejjeke toyina bw'osasula. Dekasooka ompemu akasiza. Mpa akasizo nsobole okukuwa nange kyoyagala. Okitegeera? Ate ko kino ki? Kiki kino? Kukutela. Ate Ensawo eri wammanga ate okaayana. Omutane yeetaaya n'akwata mu nsawo. Akuwa nina kuwa nga neeyagalidde so si ku ngeri yakunteeka ku pisito. No beno. Omanyi kyensawo gyeri? Owaayi. Ati nina kuwa sente. Malaga ntanze nkulage nti nsasula. Bino ebintu byangu nnyo obusente obutininze nze kasita ngonta. Ane nzulukana. Kanzije katini. Kusajja kwa nyabula. Yomba nze ngenze. Kazigo. Katonda wange. Bw'otamanya kizibu Mukama kyakutaddemu toyinza kusimattuka mbeera omusajja bbi obusente bwange maami w'ekikazi. Nyabula ngenda kunoonya mpaka. Nze nkubuulira togenda kumpona. Kuno kwe bayita okugumaza embiro. Wano bw'otebeereramu. Katonda wange. Lunaazibizaawo awo. Leka. Banange Kaziga abanja bubi alimba. Ni bannaye. Okulopera guzibu gwe nina. Okusaba Katonda. Alinga Katonda naye ali mu lukwe. Osaba Katonda akutaasa ebizibu. Kyokka atakuwunzika akuze eri gazibu. Kyakutereera kati. Bannange. Kamponyoyo. Bannaye. Katulinde ekiddako wano we bituuse. Ntuuse okulya ebikola leero. Yo olunaku lwaleero ngenda ddumala ku ntya. Ebyo nga bikyali awo. Olubuto tetusonyiwa. Semakula ngobye. Ewasoose bamututte misinde. Ngendeke no osanga nafunako okulya. Nyabo wowe. Ye naawe olinkulamu omutima. N'ebizibu byaffe. Omuntu oba naagalwaddeko. Gwe teweewuunyanga muntu kutondoka ng'obaddewo akamukoonako n'atondoka n'agweri. Gwe ne bakukwasa gwakutemula kumbe abadde alina agazibu ge. Nkimanyi nkayiseeko wali. Akako akawala akalabye layira tekabanga kajja eno. Nalweyisa awera nkolokuutu. Kazigo togenda muwona. Ajja oba yogera naawe. Kusegedde oba ajja oba tajja. Nze sitegedde. Kire ebizibu. Obusente bwemmanja busimanyi nalwo obumeremere bwe. Nabwo ate nawe munywanyi naye. Emmere yaliibwa edda bufuuse obumeremere. Ddala noweegatte ne mukazi wo ne mungoba. Kaakati awali obuzibu. Naye ddala sokoleke ensonga gye mbadde njogerako ebadde nkyamu. Sebo. Taata. Kwata obukwasi sente n'oziwa omukazi awo. Omukazi ez'emmere kati mbalina tulina kuyombesa buyombesa. Negatte naawe mbeere ku sayidi yo nsule ebweru. Gw'onsuubira jjukira oli omukazi. Ezaako ku mukazi. Wali wuwe. Mukyala wange ndowooza toli omumanyi bino byenzunga naawe nsanga yagiggadde dda. Bulijjo nanna bamusuza. Amaka ga mukazi. Naye kati okankoledde. Aliira ku pulogulaamu kiwato. Mbeera yonna eteredde. Kaakati. Kimanyi nti nno omukazi. Bw'ogenze bw'oti. Agenda kufumba. Ate ku sente ze. Ze nkugambye buli kimu kyateredde. Magezi gatta. Ezandibadde zigula emmere. Ekitegeeza. Kwatayiza mulekera amutaasiza olwaleero. Ate ku sente ze. Esente. Okinkoledde. Tewali kyakkola. Kyobola abadde amunoonya. Nze badde nkuwolereza. Okay. Wandibadde nawe. Ompolereza ki mukyala wange yanyambye ya. Nanna. Egwe wewe nana okunku. Nanna. Muli mutima asiimye. Tugende bamuta katugende oba tomanya bafumbe nga wendi. Olaba otya twandigenze ne bafumba nga siri wala kuba ne wendaga kati wakyambuze. Ebintu byakubaatisa. Ensi y'ennaku zino si nnyangu n'akamu.
bw'otoba mugezi manya ate naawe yinza okuvulunga. Jjukira yonna gy'oli buli omu wali walabira enjuba n'omusana. Kati nga tuzze maka gano omuli omwana ow'obuwala Nyabo. kwe kumukulisaayo. Ebbanga lyewagendedde ku luzzi olulwosanga Omuntu yagenze ku luzzi simanyi oba lwasenguse ne lweyongerayo. zino ndaba embeera egenda ekyuka Si ye gw'oli. yangu ekkuba eriro libula Ebiseera biri ebyedda likubula odda likubula ogenda munnange omwana omuwala ng'agenze akulirira ng'obadde oyanguwayo bingi eby'okutunuulira kasita akyuka mu nneeyisa era oba olina omugambirawo. Kati omwami ono akasimu kamuli mu mpale wayise ebbanga si ddene ekiki emirimu mingi mirimu senga kanya kwe kujja tumubuuzeeko. kunnambula naye kati okuva mwannyinaze lwe yagenda mwasuulira ddala kati Baamulambulanga naye kati tebakyamulabawo. pula bize ne twawukana sengaze naye mpita ayitamu Oluusi beera yeewa akabonero genda kewagundi muvubi yeewa akabonero n'okubanga emirimu tugikwasaganya muvubiisi ne enjo uyo yatutera okulabagana yetuli oli otya enjo Angela. enjo omulabise akuze Angela emisomo si oli. mirungi Angela si oli. zizo oyo banna senga okola omulimu Angela okukuma omwana wa senga amukwasaganyizza. ate era senga nkubuulire nzina mulimu ngukola eyo kale sibuulirira nnyo naye mbeera mukuuma Omwami nga yessaawo ono baaba ala muntu yenna yenna amukola ki ng'ayagala okweteekawo. mwana wa muganda ffe twagala asome atuuke ku yunivasite bamutikkire wano tujje tukube ekidaala Okay. kya diguli ate gwe nkwagadde Otyo alaba oyinza obisobola eddigiri digiri enjo Angela yandivaamu digiri. halo Kakati alweiso musoga ku kyalo kuno iwonze mbangawo tudda wano kazigo bagenda begwako kika ekyo beyonoonekeza ne musoga Gana kan tukinjagala onkolere. kazigo alina omulimu gwayagala bamukolere. emirimu gyo olemererwa abagikola ninze nsobola okola emirimu gyo oziza abagikola ndeka egyange sebo ndidde enkola egigyo Okasobola kan amunyoomye ntuki ekyo kyonoonekeza anyoomye. akati. Ahegeri go kozunga ngodde. Kakati No maano dake. eryo nno zalawo tontankuulamuna ebyokuzunga nirira ŋŋambe ebirala iwo beerozunga ng'ojaawo gw'okuzunga gw'atazunga oba okunoononekeza oba olagawa bw'omanya atya nti nzunga gw'atazunga mu mbeera enzungu owaaye olina kyolikwenda nkobera bukobeka musoga zandikyala mbeera enzunga zivuddeko kunkoba kibu okumugamba okuzunga kyamuluma. Ombegera. kubega Oninyire. laba bwe bamugamba omulimu ogulimu ebintu byasinga okwagala kubega bubege Kagere. gwe maawo si ye w'olugambo. nga ku kyalo kuno nze amawulire agombanga nago akakalimu ndijja akakola era akalimu teyakagaanirawo sasa ndijja akakola bwe kaba nga kalimu okubega kagere aba muntu kutega lugambo okubega gwereka n'okuleka n'essaawa zennyini zatambudde ne zaaviiriddewo ne byakola byonna ne bwagenda emanju Yes. awo jako ako akalimu nja kasobola kiki olikwenda ntya nkole mulimu ki Ombegere sewa. seewa kati bamutuma abegeseewa birowoozanga nti oba eri omusaada ali eyo oba emupi oba n'abajja wadde manyi ŋŋamba na muntu munene w'amaanyi naanizibwa oli kunkoba abegaseewa ndirowoozanga nti oli kunkozesa mulimu gwa nusu nga kakaaga olikwenda kumpa buti mulimu gwa ezo ze sente nnyingi ddala kuki Dabayo. Njagala omumbegere. sayidi ya musoga ezo nnyingi Tangi. Jazisa zatapa. olina bizinesi naye olina bizinesi wamuterawo bizinesi Ajja nali emmere yange. Nali olwaleero. Nali olwoko. Tamba sente. Agenda bugenzi. Kati njagala. ensonga etumya musoga okola omulimu guno buli azaamaanyi oli muzibu oli tutegeere sente oli zatasasula ku buli byali aziteekawa tuditi nenope kwa akatogo just ka bitano nesu bitano biti wanima se wakulogo olaze okufaayo nga bwe nakusaba onyambe tewasobola kusewa atole wa sente ndi kusasula oba akulume atakola omusuubira kujjawa sente omwala gwenenda mama alina sente so omwala gwenenda mama alina sente
kati omuwala gwayagalanga girlfriend we mama wayina akasente okuuma ennyo eyo singa ngamba okubega eyo ogamba kale ekyo kituufu kati eyo gyatambulira mukuba ayinza okufuna ebimusumbuwa ono Bambi aganya agezaako okuutira Bambi ayinza kubaamu n'empisa muvubi ne banne basobole okuba nti bayambako n'ennanna omwana ono abeere nga bamuteekako amaaso gy'atambulira nze wemusangira n'omulenzi wonna awo oba omuleese tenvaako agusobola ogwo awo oba omuleese nkayisamu buyisa naye ye mukwano gwaffe omuwulizaako ennaku zino bannange bannaye mulyose namujja kale twabuuza ow'omukwano gwe tutudde owuliza n'okaako ennaku zino ndudde omuwuliza senga mweraliikirivu kuba njira ne muweerezako ku odiyo olwotumanye okuba nti okunyumya ku WhatsApp ayina mukwano gwe gwatakyalaba yampayo akasimu emitimbagano gyo kati tegisosola kati twetimba kati senga bamutimba wa naffe twagala okumulabako katonda wange leke njabbi kunnyonnyola ekyomutimbagano kimulese mabega tategera makulu gaakyo mumbuulira bwe guba mutimba naffe batutimbe ku kyalo omutimbagano kati muweereza bu voice wange tabuddamu gwe boogerako gwaludde okulaba kwanogi osobola ogendeyo ku masimu gatamanyi nemuweerezaayo yewe oluganda yagenda ebweru gwatakyawuliza ngenda kumugezaako olwaleero wabula yatuma bano bagezeko okulaba no bamunonyako ku masimu amalala kuba yandiba mikwano gye atayogera nabo gye yalina gye yaleka emikwano gyasigala kalo kuno wanje emize tegikuvangamu mate manye mwakula jangu naawe ebimu obireka amasenga okulya abadde ayagala asigale okunyigiriza onalabika ayingiridde enteekateeka ngegye badde bateekateeka okugira badde ayagala abaire waalinde kagende okujjanga naye waali kakati abakulume labayo sewa muwe emmere ye nkimanyi nawe nsobola okukola ki sewa akasente kange asusse okulya akamere kono nga takasasula okumunyiga nenfuna akasente kange buti ng'alidira olaawo omuntu atakola abanisente teri kibinga kubanja muntu gwomanyi titayingiza olaba ne musoga naye akiraba nti tekijja nziza atasobodde kumpa aye emirimu giri giti buti kubega muwala oba kubega seewa sente kyekikulu abyawalo beojaji twagala sente nzeme ebe mwetibinge makutidi lwaki olikwenda obega seewa aye ogenda kola oija kumpaki buti okkiriza mukakasa ndikyakakola naye mbuuza aga muntu onsasula otya obubiginya omutamu okubega obubezi bwe nti ngenda muyikula kannagina gigwolimanya kyolimpa mpaki kati mbulira nfulirawa gwe leeta mulimu leeta ali mawulire sente cash sente tekibaire kibiino ekya sente si kibi bwenina n'ekintu kyenduye katifunana ku bwetaavu bwe nina obwa sente ekintu kyenkwenanalwesyo ti sente siganye naye ku luno njagala tusikole ku kisinga sente twogera ku ensasula katono ino kati kantu noloza nno ka kilomeka katono ino kati bwe kati koyinza okunsasula bwe kati ate no tekali wala koyinza okunsasula kati ni mubalina obutini teyemanyi lindako kachiko okusasula ekinyesebo kakaka ngire okulya kunkoko obadde ontiisiza kumba ayagala nkoko hoteri olina enkoko binakwasala enkoko nze wakirinona akantu katini nze nire olwene mba nkuletera kwama katini akali munja akakola kifi kya nkoko nkoko leeta amawulire enkoko gyeri amawulire njagaleeta amawulire lero olwene olweigulu omusala nijja kuletera kwama ogwo omusala igulu omulimu gukuwadde leero okutuma omuyala agenda akola omulimu ogutaliimu buzibu gyali ng'ate muŋŋambo mwakola olaba ajja n'anyumya amawulire nga tegeetaaga na kunyumya buliziba nti ndi kusalaku enkoko yange ebeeyo nkugambye ekifi leeta amawulire ekifi osobola nodolakula ekisambi ekindi ebintu by'okukola olugambo musoga tabirinaamu buzibu omulimu gwagukkiriza era kyayagala weekusangawo ekifi kye nga weekiri obadde otidde ng'omanyi ŋŋamba kiki kati sikategeera nti nkoko yokka
Njagala mu ne supu baba. Ndeka sasa singa tumaze omulabako. Ayi tunagamba ki. Akali nga tuze mbano. Osibula n'ogenda. Naye bakubasema. Obuntu bw'okoze bwe sitategedde. Kati waliwo bw'okozedde galobini n'ozijjako n'okoloti. Musimanga bwe babadde boogerezeganya wali. Obadde otegeeza ki? Ono alina sayini bw'atategedde. Nze nyinza okuba sayidi gye mbaddeko nga ndabye kirala. Nga naawe sayidi ejjo. Emboozi buli omu yandiba nga abadde anyumya bibye. Nanna era ku kyendabye. Amunnyonnyola. Senga yakola omulimu. Senga agukulira. Era ogugwe yagukola. Omwana oli. Omwana muwala oyo gwakuza. Omwana wa senga. Ayina ddala ekituufu ekimuyisa omukyala. Omwana yakula sitinga aparatasi. Mwana ayina kolo. Sema totandika. Ekikolo. Oyakola figa. Kira bulungi kigundu kye yatugamba. Baatulabula. Nawe tumulabirire bulungi tumukuume. Kitaawe nga tannafa. Agala tukwana omwana. Taata w'omwana oyo. Yo bujje. Mwana muto. Bannange yaleka atukwasizza omwana. Naawe leka ate kufuuka otuukirivu paka wa Yesu. Tutuli. Amba twagenze tulabe ebintu. Tulusirike nabyo, tututuuke okufa nabyo. Waliwo ekintu kyolaba. Kubirabirwa gye tubadde. Waliwo ekintu kyolaba naawe n'oswala. Kati bwe mba ndabye figa n'ensirike. Amunywanyi waffe kati akula. Oyo omwana tulaba akula yeetaaga kutunuulira kussaako bwegendereza. Mwana simanyanga alina naliiso Joji. Otandika omugamba simanya alina 36 obadde ki? Bufiga kweri. Omwana omuto gwakuze ng'omulaba. Ataata. Kati kyotegeeza kiki? Otyo. Bannange nze ye kati gwanjogeza bitandise omukalira ku matama. Nkolaki? Ate ekirungi. N'okunyigaanyize. Kenyini okitegedde kati singa mbula kikuumira ku mwoyo n'engenda nkola ebyera nga tomanyi. Mbw abadde asobola okuyita ebbali. Ndereka nkiraba ate nkyo. N'okumugamba era amuyambye. Ogenda kukyogera. Naye kati nange kankole ekintu kimu. Kangende ngambe mukazi wo. Nti nno oli ku enjo. Tansi okulaba yalina. Ogenda? Ondoopa kale taata. Nedda genda omugambe. Neweerabira nti nno nze kkubira ekiraka. Onoonoonya wonoolya. Ate si yagisiza emmere ngaki. Kati owange tukwatagana omanyi tusobola okuddawo ne tukwatagana kati ojja genda kifuuka ekirabulo. Oba toyina bukakafu. Ekyemisana. Ekyokulya kyaggulo kisiibule ate okulya osaganga naawe olikamu. Genda ondoope emmere gireke. Nedda naawe okusaaga tusaaga. Ebyemmere yakyusizaawo kkala. Awali emmere akyusizza kkala. Kaakati nno munnange. Tubeka tule tunabyogerako ebyo. Era sina kyengenda mugamba. Tunuulira. Nkyali ku nsonga. Tunuulira. Omukazi agenda awulira bya anyima emmere. Abadde agenda okukola olugambo yabivaako nga lumu. Nsonga. Omwana ayina ekiko. Omufumbo ono yennyini. Yatenda. Tufune ekyokulya. Angela bwempe emmere. Olabe oba nnaayogera. Okitegeera naye bw'onyiiza era nja byasa. Nze nkubuulira. Nja mugamba weewuwo mama w'abaana. Olwopeeyo okitegeere. Kimanyi mwana gwe. Ne tudde ne waliwo abaana ab'obuwala. Waka ng'agamba abamu ba Aisha. Mbu agenza ba Aisha ng'Aisha talabitakola. Bakutte ebidomola. Kyokka nga twavudde babiri. Emboozi. Nga bamunoonya ewaabwe. Ono enja alina mukwano gwe. Alabika okuba nga yeebuzaabuza. Mwegendereze. Mukwano gwoyo mu bugende empola. Bingi. Abaana abawala abavubuka. Ebikemo bayita mbingi. Empisa embi ogenda oyonooneke. Ananze. Ajja kusiiga empisa embi. Nze sisobola. Enjo. Ziranga ndaba taata asindika ssente nze nsome. Taata we. Sisobola. Amuweerera. Taata we yagenda ku mawanga. Binene. Nze malo njagala malizo. Bingi byazaalaba era bangi abamweteze. Nzijanjaba abantu. Ayagala kusoma busawo. Nisinga. Oyina kunyweza kitabo. Ayagala kusoma busawo. Kagubeere bunene obulenzirenzi buno obukulimbalimba. Munnange. Kubuza. Gino gy'emikwano egyetaaga okuba nagyo. Agenda okukomawo ng'akwenyumirizaamu. Nyweza kitabo. Taata we.
bambi ngije kinti abasente zimubonyabonya ku mawanga gye yagenda tekyetaaga kukola mpisa ziyinza kuleetera buzibu ziza wadde akakubuzaabuza natera kwekwata ekkubo muwala yatunulwako ku kyalo kuno ye muto kyekitiba ngaaki naye n'abafumbo tulese batandise okutolotooma bw'otunula ennyo enjo n'omwetegereza otegeera ensonga lwaki nanna atandise okwogeza ekirimi ku nsonga za enjo wadde mufumbo twadde wa kansala oluba lwagonya muvubi azze kulaba akakubye eno tewebaayo pulaani ate ava kwesesa goliyo yesesa okukamala goliyo amanyi okutayiminga essaawa ez'ekyemisana anti n'olulya nalo lundumaaluma mwajjira iyo nze era nkimanyi ekikuleese kulya ate ensonga ye fumbye teri mmere bambi naawe tagikweka mama aba taliyo nze sifumba tagala kufumba leka naawe mbirakyeze ngenda wali ku dduuka nga ngula akakulya akange asibirira mandaazi ebirako oba muntamu mwasigalemu ku ggulu temuli twagimaze n'amawolu nago tayagala omuntu era ofumba emmere wano nga nnyingi twagiridde yanange tayima atayiminga amaka ag'abafumba emmere yagamanya abafumba ennyingi olw'eggulu abatafumba kyamisana abafumba ekyenkya njo nga mutera osigalamu amawolu ge mumpaako ebirango supa kiba kikuleese kulya ebirango saabalango kale kaninde kansala ajja kumpa ng'oyinza okuba ozimbye mutima anti yennyini wano waliwo ekintu ekigatta abantu naye teri kisinga kugatta abantu nga mmere siba kubanzi okitegeera bingi be muzze mufuna nga mugwambizibu nze ne mbayamba ku district gye yalaze kyokka kansala taliiwo yoli gwe baakwasa ebiraamo tegiddeko eyo naye kati mbadde njala kumanya munywanyi wange Kigundu oba yansizeemu ku message bwange kati bwanadde ompaako ku kasimu ndabe ku gundi oyo ani kino gundi ani no kwentera okukeberera ku WhatsApp sewa buli wenkuwa essimu yange odda ku TikTok era kati nawe nde toobireko namungi tolina kyomukolako tutunulira no nga kwe kusaba essimu mutereddeko asooka agyogeko baddakiika just agyogeko ani era olabako katono nze saagala bintu byakumalirako data kanini nga tuli wano akulira nnyo oikomere wano essimu yange ng'ogimpa so kati ogjemu buno obugundi kana akagisiba akapasiwaadi anjigirize nno akagisiba akaani nkejjiramu akasimu yange aha oli bulala kwata nze wankomera wano ng'ompa essimu yange ayagala kulaba alaba ku vidiyo awo ani indako saapu nkeberaani meseji yange wakigundi yagizeemu ayina gwe yasindikira obubaka ayagala kukeberwa ddala obubaka oli yabuddamu kuba ayina enteekateeka eziva ku kyalo kuno naye abuuke amuweereza nnaku mmeka lumu bbiri nnaku kati 3 tanaaba kuddamu gwe yasindika mesagi tazibikkulanga gwe yasindikira gwe naye alimba tazibikkulanga nakati kangendekuku nyini simu nga tanadda kansooke mbikkule walala eya WhatsApp teyagiddamu kati kangende ku TikTok tulabe ekiriyo tulabe TikTok abaana bateekayo bu vidiyo abaana bateekayo bu vidiyo kamala obbukebera kati agenda okulaba nga Kigundu waliwo yapositinze kuliko RIP rest in peace jangu olabe omusajja lawe omusajja afaanana Kigundu waliwo gwe babika wano afaanana ne bakubona bamusibye ebintu ku mutwe omugagga w'oku kyalo kuno si yeyoyo mala okusomako wano katulabe afaanana Kigundu bagamba okwetegereza obulungi waliwo omunnayuganda eyafiiridde ekkata jjukira tamanyi kusoma bateekawo kifaananyi kya Kigundu ono si Kigundu ono tutuli ga munnayuganda bateekawo kifaananyi kya Kigundu sooka osome bulungi naawe leka nsome lindako tunulira bagamba waliwo omunnayuganda eyafiiridde ekkata otyo ate kati omunnayuganda eyafiiridde ekkata lwaki bakubawo kifaananyi kya Kigundu anti wano bagamba ekizimbe oyo omunnayuganda kwe yabadde Kigundu kuba efeesi gye batuteeredde wano
eno Kigundu yennyini ono omulaba bulungi nnyo. Wano batugamba nti ku kizimbe kwe yabadde bakubyeko minzayiro. Irani yakubye Essuubi tukidde ku kizimbe Kigundu. essuubi liri mu mwami Kigundu Kanyomero. eyagenda okuba ekyeyo. Abasinga kwe basibidde empale. Naye kyannaku ate kye tulaba. Fese eno gye batuteereddewo. Eya Kigundu. Kino kyongera okakasa Ku kizimbe nti eno teri muntu. minzayiro. Kyogamba Kigundu yafudde. Katonda wange. Fudde. Nange mutunga alabye. Soko osome bulungi nawe otegeere ebituufu ebyo ebiriwa bye bagamba. Nze mubabo bikulemye nze mbyesomere. Bituufu. Omusajja wattu amaanyi gamuwedde. Yafudde bannange. Yakwatirawo ku mutwe. Ana Kigundu Bannange. bweru. Kigundu atantola bweru. Era kyendo nsonga lwaki Wabadde asibidde olukoba kyova olaba gwabadde yasindikira mesegi. Naye ennaku eziweze 3 nga taddamu. Kino kyongera okakasa. Kigundu yafudde. Muvubi waabwe abadde alina enteekateeka ezigaggawala ng'avudde ku kyalo kuno. Alabye bannange. Badaba injagera. Olukwe lufudde. Abadde yabala okufuluma eggwanga. Abantu. Kuwulira abantu Kigundu yafudde. Musajja wattu kino kyamukuba wala. Amazima gali nti ate Kigundu yabadde w'ekika abadde amanyi ku nsonga z'obusika n'ekiraamo. Nga mu famire yabadde aliwo ng'omusajja kati kitegeeza senga asigadde yekka. Tetumanyi oba n'asobola muzeeyi ssali. Oli ayagala okutwala buli kiisi nga n'ekiraamo akyagalako n'ebyobugagga ebisigadde abyagala. Ebyobugagga by'omugenzi. Tannaweza na bbanga mu ttaka. Kyokka atabadde asigadde Kigundu. Nawedde dda munnange sikyagenza. Amaanyi tewali. Obadde ki? Omanyiseewa naawe. Kyokka ekisooka Munnange. senga abadde tannakimanya. Kigundu yafudde. Kigundu yafudde. Kigundu Era musajja wattu Kigundu yafudde. gaakaba gaakomba. Kigundu owuwo. owange. Gaakaba gaakomba. Otya omanyi oyogera nnyo. Ku TikTok. Ku Facebook. Konna baamutaddeko ndaba. Bambi Kigundu mufu. kyannaku nnyo. Senga yagwawo ekigwo. Ndabye maama. Senga yagwawo ekigwo. Senga. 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 Ati naye tokufiira wano. Tofiira wano bannange ani ana. Bannange kandabye. Senga. Senga yagwa bugweri. Ebisingako awo katubisange mu katundu akaddako. Natera. Tozanya n'ebisago